era agenda kukwatagana n'abantu bagambye agenda kukwatagana n'abantu omuli Frank Gashumba omuli abantu ba RDC b'omu Kampala bagenda kubanga bakwatagana ne Makula okulaba nga batambuza ekintu Makula ayingire mu active politics era n'ebintu ebyo baabyogeddeko bagenda kubeera protected senga omuntu oyo yabadde afiiridde ku kitebe kya NUP kale katugambye nti yafiiridde mu katebe senga yafiiridde mu senga yafiiridde ku kitebe kya NUP ekirungi omukyala agambye nti ku kyalo baabalabula ne bagaana kati mumumanyi nayo nayo nvuddeyo ensonga endala mu security taxes olwaleero mugenda waliwo ebyobugagga ebiri mu nsozi ensozi ez'enjawulo mugenda kutandika okuwulira okubumbulukuka kw'ensozi okugoba abantu ku nsozi abazimbye ku nsozi n'abasembereddewo waliwo ebyobugagga bye bagenda okusima naye nga abachina balina tekinologi agenda okwabya ensozi okusobola okusengula abantu ku nsozi naye nga baagala kibeere nga nakyo disaster nti ensozi zitandise okweyabya gwe mukiraba nga mumanya waliwo chemicals waliwo tekinologi agenda okwabya ensozi zeesalimu enjatika zikulukutizikuli bweziti naye nga waliwo ekyobugagga ekiri mu nsozi ekibimbya ensozi ettaka ne likola olusozi wansi wabaayo ekintu kati ekintu ekyo sawa ya kukisima n'ekyo nakyo mukirinde John nabagambyeko nti bamuseveni bagambye nti batunuulire nnyo okulonda kwa Amerika kugenda kubakolera kubatunuulidde balabe kiki ekiddako ensonga eyo nno nkulu kubanga twayongedde ogifuna obulungi ennyo nga bateesa bwe bati olutalo lwa Isirayiri ne Iran lututte ensi amawulire g'ensi yonna kuba ne Iran egambye egenda kulumba oluvannyuma lwa Isirayiri okugirumba ne simanyi ne kuba wa kati nabo balonchinze okulumba Isirayiri ne ba allies baabwe ba allies ba Iran kati wakati musage eyonga na America elimu ku na America na yonga elimu kulonda nti amawulire g'ensi yonna gagenda kubeera kw'ebyo ebintu bibiri Uganda Museveni akyusa obuyinza mutabani wa muwambe waliwo okukukuta okw'amaanyi okuli mu gavumenti neggulo mutabani wa Kagame gwe bayita Brian Kagame yabaddeko Uganda yabadde Kololo yabadde ne Muhoozi ne bateesa ebintu bingi ebyabadde mu kasenge era nga bateesa okumuyambako in case wabaawo obwetaavu nga baagala okumuyambako bajja muyambako era essaawa yonna mu kalulu mwe bannayuganda mukyali mu bintu ebyokujja siba nti bagamba nti ekiri Uganda kirala mwe muli awo muzannya abamu si mwenna waliwo ekintu kye bateesa wakati mu kulonda kwa Amerika Uganda ye bewambe bagenda okugira bwe batya amawulire okudda nga bamaze okuwamba naye mu kuwamba muno muwulire ekirimu buli mukungu yenna akuumwa abasirikale ogenda kubeera assassinated mu ssaga eyo wano wendabuliraho nalebo ssennyonyi ensonga lwaki bakyusiza abasecurity bo kubanga buli muntu gw'olaba nga akuumiddwa kati honalebo ssennyonyi amanyi bingi ajja fuuka problem then abalala abaabwe kuba honalebo ssennyonyi waliwo etteeka erimuwa ekyo naye waliwo abaabwe bwe baprotectinga nabo nga bamanyi bingi kati abo bo bagambye bwe bati bonna bagenda kubeera assassinated Mpuga agenda kubeera assassinated Mayiga agenda kubeera assassinated
ba minister banji bagenda kubera assassinated musaga z'okwewamba bako ukateka mpozi katonda abayambe RO obuyinza abukwate kati bwatabukwata kati nga tebanne wamba buli alina nkugambye buli alina wa security amukuma wakaba bali PDF simanyi ba VVIP simanyi VVIP protection yo ogenda kubera assassinated musageyo. Kansirike bas escort siba mwebaba tebanaba kufuna information yeyo esawa yonejja kwata milioni ezi oziwe owa security oyo mubuze wama babagambye batya bwagamba tanabi ulira kongo manya kulimba oba mulinde mu bwanabi funa omugambe bwe bachikubulira gwe mweyo milioni ezi 5 anti mugali yake mmere mwene muyingira musheraton mwene mulya bone basigale ebweru kati sawa yabawa milioni ezezi buli lunaku bwe batosobola kubawa kumuwa milioni 5 omukwane abere uwo muwedde mugenda kubeera assassinated nze wama mukama kumira Ssaabasajja Kabaka ne honarebo senyonyi kati abasigadde befeeko anti bisoka wano nkugambye plani zaabwe ez'okwewamba kati soko obuze America eronda ddi kati bwewira nti okulonda kwa America gulooza mbu kwa mwaka gujja ebyo mbimaze njagala kuba kulisaayo nnyo ku mupiira tukyali mu ssanyu tukyali mu kubeerawo kw'essanyu lya Buganda ne Uganda eyawamu twagala okwebaza bana Uganda mwenna naddala abava ebweru wa Buganda nga toli Muganda nga nze naye nga mwabaddeyo nga mwebale nnyo mwebalire ddala okulaga obumu naffe mutuyite mu mpango mutuyite mu mipiira gya busoga mu misinde tujja kujja kubanga bwe tunabeera wamu tewali ajja kutusobola kakati ate saagala ombuuze nti kati pulani kyeddakaawo kubanga babanga nga babyogerera mu matu gaffe nzimbalitira byabwe kati saagala oddaawo oleme okulya oleme okukola ki tumbuuza birala ebyo ebyabwe bye bateekateeka. So wiki eno gye tuli mweno mugitunuulire nnyo eyinza ogwamu ekintu temwewuunya naye olw'okuba waliyo okwasasineti nga mpuuga anti mubadde muntu gyogalwa abasirikale mpuuga bannange empuuga alina amalala naye bannaye empuuga alina amalala bannange akasajja ka mpuuga kalina amalala mpuuga mbu olw'okuba alina ba bodyguard awulira amalala gamutabusi yenna atambula ayuga nga balugwa alinnyo omutuba maama si yabituvumanga ebyolowoozo laba mpuuga yabadde atambula laba mpuuga awo yabadde agenda ku CBS laba amalala banaye akasajja kalina amalala laba oba muswalo laba olumu mutabani wange yali atambula bwati ngayambadde esuuti atambula bwati maama we n'amubuuza ebbenyi okola ki maama nvimbamu nange ndeka nvimbemu n'amubuuza okola ki nti nvimba ngenda mu vaibu naye nempuuga naye alabika naye ebbeni wakubiri wabula mpuuga kati oli mutabani wange yaka akantu sikalina wanaaka ebbeni sijja kuba mwana wange wano so waliwo abagenda okubeera Anita Among ogenda kubeera assassinated naye mbadde saagala baba assassinating bantu mmwe njagala tulabeko omugeto gumu nga mwenna muyimiridde mu kaguli Museveni Mpuuga Among Mayiga nga muli mu kaguli aka ng'omulamuzi tazze muddeyo
mukomeze bwewunge na kuzo mwezi abiri mu mwenda nga tekuli mwezi tekuli mwaka nga nakuza mwezi zokka ze ziliko koma wunga abiri mu mwenda na yate ngecho tuchikuwa denga mmeka nga nete kuliko mwezi na mwaka njakana mubere mukama yabuza Sulemani mubyo mu mirembe ekyokubiri Second Chronicles chapter 1 na moja genda moja kisangamu nomubaseka bakamwe kiri yamubuzo yagala kolereje na gamba njagala magezi kuna namubuza chichi mti njagala magezi namubuza tosabye bulamu bwabalabebo kati yetu Katonda yali ayagala kutta balabe ba Sulemani oba yali ayagala bawangaza balabe ku success ya Sulemani ate balabe ne ku failure ya abalabe balabe ku failure yabwe bo benyini kati ekyo nkya kinuunyako nkya kikola ko research lwaki Katonda yabuuzwa obulamu bwa balabe ba Sulemani naye nange mu basajja mmwe kati saagala mufwe njagala tubalebeko ku mugeto nga Museveni aze mukagulingo omukono guli waggulu omulamuzi alime mulaba gundi oluvannyuma amubuuza esebo bwolina kyogamba ekitiibwa omulamuzi ndi mulwadde nze maama nze taata nyina obuvunaanyizibwa n'emyaka gye nnina badde nsaba onkwatibwa ekisa nsobole ofuna obujjanjabi sikyayagala Museveni afe njagala alabe kuku agambe mbadde nsaba oweekitiibwa pulezidenti ayimirire mu buvunaanyizibwa bwe mu tteeka ampe ekisonyiwo mumale gansonyiwa kuba ndi jajjammwe mumale gansonyiwa yate okwogera ebyo nga baasi nagiguddidda nakawaludde nakatadde mu baasi bakatutte bakazizzaayo dde eruzira Katonda yabuuza Sulemani genda w'osomewo ate obulamu bw'abalabe bo kitegeeza Sulemani yali alina obuyinza ku bulamu bw'abalabe be bawangaale balabe ku success ya Sulemani ate balabe ne ku failure yaabwe bo waliwo omuntu osoma bayibuli eyo n'osigala n'ogamba neyimukana tetuba kuba na bayibuli twandibadde naki katuwumbewumbe wiiki wamma mutunulire nnyo wiiki eno ku ara one Museveni kuli katuwamba kansirike olunaku lwali lwa Sunday lwe twasoma ku vision ne sacrifice ekyawandiikibwa kino twakitegeera nnyo kubanga obubaka obunolwaliro tukyabudiscussinga ko infact obubaka bwa wiiki eno yonna tubadde tubudiscussinga discussion yabwe ekyagenda maaso ng'olunaku lw'eggulo abantu mwategedde nnyo abantu nga babiri bangambye ekyawandiikibwa ekyo nnali nkiwuddeko nga bakisomesa era nange nkisoma naye ate olwaleero osomeseza ku Daniel wali nti mene ufarisi nti opimiddwa tekel ufarisi nti opimiddwa n'ogererwa nga totuukagana na mutindo naŋŋamba nti yagiwulidde nabanga atawulirangako okweyonjiri so tubadde ne wiiki ennungi lwe twasoma ku vision ne sacrifice twali mu Romans chapter 12 from verse 1 to verse 2 then twali ne mu Hebrews chapter 11 from verse 23 to verse 29 wano twali tulaba okwewaayo nga sacrifice nga mu Romans Bible egamba tuweeyo emibiri gyaffe nga ye saddaaka ennamu Katonda gy'asanyukira ne tugenda mu Hebrews ne tulaba Moses nga Moses yeewaayo n'asalawo okulekawo byonna
ebyokubeera first son. In fact, history and tradition ziraga nti Moses yalina emikisa mingi egy'okubeera next pharaoh of Egypt. Yalina emikisa okubeera yali crown prince. Naye Bible egamba n'alaba vision. Bwe yalaba bwe yayolesebwa yatunula mu maaso n'alowooza ekivume kya Kristo. Nalowooza ku Yesu alireka eggulu okujja okwewaayo nti ne Moses ne yeewaayo n'aleka byonna n'alondawo okubonaabonanga wamu ne baganda be okusinga okuyitibwa mutabani wa muwala wa Farao. Era kono twalaba nti vision bwe wayo nga sacrifice, nti vision bitambula ne sacrifice bibiri, okwewaayo ate n'okuzuula ebitannaba kubaawo. Olina kumala kwewaayo ne bitambula bibiri nga Katonda bwe yalaba Moses bwatyo yamulaga ebyali bigenda okujja, yamulaga Yesu. Bayibuli ekyogera bulungi nti bwe yalaba ekivume kya Kristo, Kristo yali tannaba kubaawo. Kitegeeza Moses yalaba ebyali mu maaso, naye ate era Moses atuwandiikira ebyali emabega bifunga tannabaawo. Tewaliwo yabiwandiika, byonna bya Moses. Era bw'onoogenda mu ng'ogezako okunoonya background oba preamble ya Genesis, ojja kukizuula nti kitabo kya Moses. Naye nga Katonda yakimubuulira, yali mboozi wakati we ne Katonda. Kati n'atunyumira Katonda n'amunyumiza ebyaliwo, yatonda atya ensi, yatonda atya omuntu, omuntu bayawukanira wa, kiki ekyabireeta, byonna byonna, n'amubuulira omulembe gwa Luti, n'amubuulira omulembe gwa Nuwa, najja n'amubuulirawo ebyaddakaawo, n'amuleeta ku Bayibulayimu. Moses abo bonna tiyabalabako, abo bonna tiyabalabako. Bayibulayimu, Bayisaaka, Bayakobo tiyabalabako. Moses tiyalaba na ku Yusuf, tiyamulabako. So eyo naye yali mboozi nga Katonda amubuulira ebyaliwo. Moses n'abinootinga bulungi nnyo, era Katonda ye yamuwa ne ku peeni, kubanga Bayibuli egamba yaleeta n'amateeka agasayiningiddwako omukono gwa Katonda. Ate Bayibuli tetulaga nti Moses bwe yali alinnya olusozi yagendayo ng'alina peeni. So bw'obeera ne vision otegeera ebyaliwo, n'otegeera w'oli, n'otegeera n'ebirijja. Ekyo kijja lwakwewaayo Mukama n'akubikkulira by'otamanyanga ne by'otalabanga. Kintu kibi nnyo okweryamu olukwe. Buli lwe weeryamu olukwe bingi gwe weefiiriza. Leero ndabyeko akantu akasinze okutambula. Nze nabagamba akakasajja kagundi kaveeve kalina omutima omubi, ekintu bulijjo kikanuguna kakomyewo ne kagamba Kyagulanyi gwe omuyita waakusaaga, nze tanjagala. Kale naagaana okujja ku mbaga yange eriidde omulamba, n'agenda ku yafutusoja ali awalinga envubu. We wafeeye Busoga, n'amalawo essaawa ezi, nze wange n'eddakiika abiri teyalinnyawo. Nabagamba His Excellency Kyagulanyi ne bw'aba tannabakwatulira, bw'oba omanyi nti olyamu revolution olukwe akumanyi. Ekisooka, buli muntu ali mu gavumenti akolera gavumenti, ewuwe waliwo mbega wa revolution. Bwe kasita mukukuta bwe para, mbega wa revolution yakituusaayo ku kitebe. Iso seemu ali ne baani balipootinga ekintu kyosiba nti bagamba naye temukiwulira. Nze Museveni ng'akyanneeyogerezaako, buli lwe yanneeyogerezangako nga nyanguwanga mbyogera lwaki. Omusajja nkyasobola okujja w'ekikufulu kye yantekako wano, n'agamba oyo omwana atandise okukola ebintu ebyo, n'alyoka ajjawo wekki n'owulira emiranga. Ne bakubuuza lwaki lwe yakukubira, lwaki lwe yakugamba tewabyogera. Naye neeyongedde okukakasa nti akakasajja kasiruka Mr. Veve kagambye mbwe Kyagulanyi agambye ffe tuli bagundiivu, ffe yiffe politics tumuluddemu lwakuba Kyagulanyi tatuwuliriza. Ate mu statement yemu n'agamba akumba amasannyalaze
nze yonyima amasanyalaze ate mwa bagundivu abamusokawo ate mwe mwagala abawa amasanyalaze naye bannaye nsasidde abaana abazaalibwa abazadde bwe batyo gamba nti wali badde gwe oma oli amasanyalaze yabayitako atyo okubanga ate mmwe mwagala amasanyalaze ge naye bannaye mukama onyambanga mukama bwontuusanga okutegeera ng'omusajja oyo biyigirwa ntwala mukama kasula banga nzise bwe nti nentuka ku leve eyo ntwala ebeni alemena kukirowoozaako nti taata yali musiru kubanga mwe muludde mu byobufuzi mwe bagundiivu mwe abaakabi mwe mubitegeera ate okaayanira otusanyalaze twe twaki gwe wali muwadde naye okaabira n'okujja ku mbagayo nabagamba akakasajja nga bwe katunula n'omutima gwako bwe guli ne muwakana kaina omutima gwenfunyamu bwego tekuliko akasajja kakutte ejambiya kakutte enajjolo kakutte embazzi kyova olaba buli wekalaga tekabandaalawo tekabandaalawo tekaagala wayiswa tekaagala wayiswa mbu wayiswa simanyi ye embaga ye yali busaabala kati ate ataddeko Bobby Giant Bobby Giant ajja kutuulira nga tagenderedde nakugenderera bajja kujjawo omulambo gwe mumanyiye ajja kutuulira bwati nga tategedde nti atuulidde n'omuntu anaagenda okusitukawo ng'akwabizza ggomo teekawaabiri